okutumbula ababaka bannakibiina kya NUP okuli Muhammad Segirinya ne Alan Sewanyana abaali bamaze kumpi emyaka ebiri mu kabula muliro nga bano baali bavunaanibwa emisango egyekuusa ku bijambiya ebyali e Masaka. Njagala kuyozayoza kooti okwetengerera ku nsonga eno olwaleero ate n'okwebaza bannange baloya abadde mu nsonga eno okuva ku ntandikwa. Wabula oluvannyuma lw'abano okuyimbulwa enkya ya leero poliisi ku paalamenti ekedde okulwanagana ne basipiika okuva mu magombolola ag'enjawulo abadde bakedde okutwala ekiwandiiko kyabwe eri sipiika wa paalamenti nga baagala gavumenti eddiremu bannakibiina kya NUP abali mu makomera be bagamba nti baakwatibwa lwa byabufuzi. Bano nga bakulembeddwa mu sipiika wa disitulikiti ye Wakiso Najja Nasifu babadde besibye enjegere nga bakutte n'ekipande okubadde obubaka obw'enjawulo. Najja Nasifu, sipiika wa disitulikiti ye Wakiso agamba nti paalamenti yasobola okuvaayo okulwanirira ababaka Muhammad Segirinya ne Alan Sewanyana nga kati nabo basazeewo okulwanirira bannaabwe abakyali mu makomera. Abaana abalala bakyaliyo makomera tewali mulala agenda bateera mu maanyi okujja kufa abakulembeze baabwe. Tebalina ddoboozi, tusazeewo tubeere ddoboozi lyabo abatalina ddoboozi. Babajje mu kooti maasho babatwale mu kooti eziwozesa abantu ba bulijjo. Bo ba civilians si bannamagye. N'ekirala babawe bbeyiro babeetolozza emyaka ebiri, tebabawa bbeyiro. Basokayo n'ababaka, ababaka bo baabatadde lwaki? Hamza Kasozi, sipiika wa munisipaali y'e Nansana agamba nti abavubuka bangi bannakibiina kya NUP bali mu makomera nga baagala nabo bayimbulwe nga bwe bakoze ku babaka Muhammad Segirinya ne Alan Sewanyana. Twagala abaana baffe bayimbulwe mu bunnambiro engeri gye bayimbudde ababaka nabana abaana asatu mu ababiri n'abalala bonna bonna abali mu makomera bayimbulwe mu bunnambiro. Tuvudde tutwale petition eri abakulembeze abatwala eggwanga nga registration enkulu so twagala obwenkanya eri buli munnayuganda. Sipiika w'eggombolola y'e Kawempe akampuli ya Justice annyonnyodde nti obwenkanya obw'okuyimbula tebulina kubeera bw'abalondemu wabula nga buli muntu ateekeddwa okuyambibwa kyenkanyi. 31 comrades of the National Unity Platform who have been under illegal detention, who have been arraigned severally for over 2 years in the military courts, even when the constitutional court has pronounced itself that it is unconstitutional for this kind of act to go on in our country. Bano babadde besibye enjegere nga bakutte ebipande ebiriko obubaka obulaga obutali bwenkanya obwayoliseddwa. Wabula bano tebatuuse wa mukubiriza wa paalamenti oluvannyuma lwa poliisi ekuma paalamenti okubagaana okuyingira era bwe bati ne bakwatibwa ne batikibwa ku kabangali ne batwalibwa. Amyuka omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emiriraano Luke Owesigire aliko byatunnyonnyodde ku kukwatibwa kwa bano. Nti ekikolwa kino ekigendererwa kibadde kyakuba nti nno bakula lukuŋŋaana era tubakutte era nga tutandise okunoonyereza ku kyokuba nti nno bakoze olukuŋŋaana olutali mu mateeka. Era nga tubakubiriza nti mu maaso awo bantu bangi batwalira petition ewa sipiika naye tebajja nga beesibye njegere kusasamaza mbeera na kukuŋŋaanya bantu. Paul Bakabulindi, BBS Terefayina, Gambuuze.